kanya kaumera animale tize bwenjagala nokola kune sivi onsobola buli jombuza ndikwagala baby love dana funa nyenye tumbuka konga stove siri luma luma omukwano gumanga kadali dali sento takulamo sisitira eyatemayo neyasoka webityo webityo ebiri mu byakusosola eyafuna dulira mu nnembu mwadiba atafuna yewuzako mu mwapapa. Why media? Why media? Your best YouTube channel. Why media? Luma, Ona. luma, omukwano gulumanga kadali dali sento takulamo sisitira eyasemayo neyasoka webityo ebiri mu byakusosola Bakube. eyafuna dulira mu nnembu mwadiba atafuna yewozako mu mwapapa labo yiriko gwawo weno kadiye mbulwa mukwano labera bikaya kusala Kona. sendi mumbeja jauka muko tebambuzo tulo anjagala kumaja mutuntu kunekira sendi wambala super quality tugenda ngoma tiwamerya ngebichuka muko Kona voici. Kola si. Jado inabanji bola beyo sirirwe jula Jado wala bakwefa seyo sirirwe jula Jado inabanji bola beyo sirirwe jula era bagambe bamanye eri yatarirwe jula Yamani. bakuyuka yuza bakukoya bakulimba nga baloya Kona. bakufumita omutima bagumenya bagununa nze dokita zokukwata muzerote anange omulungi ali kwa Why Media tutandikire mu vibe ndi Yazid Yolisigira bambi okutokano mvira waifu obusado mu bikado nga oli kumbona njire ku bitundu ebye district ye Mayuge nga bambi nchaire kuku omusado wakabi ali kwogeza abantu nchaire kuku melon nga na maina gakola sente wabulanga onomame bamweta waiswa Peter amusada muzibe waiswa Peter muzibe yazalibwanga mulamu baba zalanga balongo ni mwine wala mubisera awo tubyakutambula mwine yaguluka abandi mukweta kufa omulongo yaguluka waguluka meloni yawo yatandika yeno kufuna ebizu amaiso gatandika gamusiga bichi era amaiso gafa mu ngatakabona wabula wairenga meloni obulamu bairenga bwakizikiza bisere bisinga nga tabona muzibe katonda yamugwe kitone ekyokwemba era nga akolesa gali mu nkumu eno hakubenemba era nga aline embedide ngo omuntu bambi ayenga abairaka ali kukyaka ino nga weyegomba abaina abandi abali ye Kampala abali mu Busoga bebeta ku mikolo ne bali sente wakabi ayaka ali kutuka wayendera n'ekintu ekindi kiri nti Melon yali talented to the extent nti asobola okubenemba dabembi abamani mwiwanga era akubaine nemba da David Lutalo dikubaino yakube kubenemba da Yazid yakuba ku Space Dana akemba akatwingiza mu program yakuba ku Kenzo musada wakabi so bambi Yazid Yolisigira nkobye nti no kanvu busede nje nchaire ku kubambi omusada ono muzibe atabona tumulage ensi tomano obolyawo mu byaju okwogera osobola okubanga olina obuyambi bwosobola okumuyambako either mu makage kuba tukoya ati musada mufumbo oba
okumuyambako ku talenti ye ku kamera ntambula ni musaye muto Isima na ali ku namba ku gamagama ebyuma. Hey, hello. Shiba tukubile mu kwa Shiba. Mali tutandike. Yo. Ati take mu style. Eno beats. Ono mwana ngola bantamula. Yantamula nenoga. Nyumira tena kamala. Kamuomana. Ono mwana ngola bantamula. Yantamula nenoga. Nyumira tena kamala. Kamuomana. Muwe mwana. Melon, that's enough. Abambi tuni Melon omwembi owakabi akwesa gali munkumu. Melon tukobere kubulamu bwo. Amaina gama tufuni one. Okay. Base abagonzi abali kutubona live okuva ensi wetandikira paka wekanga. Mena nirobozi nze weiswa Peter nga era kule sente dunda Melon. Mvira mu kibuga kya Mayugene kikulu ekyalo Bufulubi ni kwensinzira bulamu bwange subira ndija kubanga mbutandikira from the first point. So tukobere ko kozali botya. Okay. Nzalibwa abantu bano babiri Mulumba Ali ni Nabire Fatuma era nga modweta babako byetwazaliwa balongo. Aye yotuka kwetengera awo munango olwale kuyensi nze Katonda yasigala nga ngumya aye waire okungumya tikyakomaawo chokuba mukuzalibwa wali obona. Yes tuzalibwa ketubona wano ngatomana nga nijo kinaba tuvobona ngo abantu nti bobanga olinga bwolinga oli fit ebaze Katonda aye ate bweyagana nga omuntu alinga nganze oba no wekiteze kindi oba mulema obani mtu alingensonga kubanga tomana wena ndikafuke enche ekintu nga kino kitegeera. Okay, so tukobere okutandika okusoma ku walinga okabona moba okusoma gali nga tigakabonera irala. Fine amaiso gano okutandika okusoma gali nga owa tigakabona bya wala inge byo kumpi bibona nga nsobola okubibona kitegeera. Obiziga nga mbiziga fit. Ngai wotyame inuma ku blackboard ono musamisa byawandika ngo bulira mbega ne tunenso maife yindi era abaze muyiwanga bona bagitegera bagita braille mu P1 wali okosa braille P1 ndika mu P1 P1 ali nganti amana awulirisa then tuka mukubuziwa baba nga bambuza bubuzi ebyo byendije kempulizo kumaleta mu namba amaiso gano okufira mu irala nga tokabonera irala gafira mu ngoli mu kyakumeka nga tokabonera irala nzo okutuka okuboneka nga tikabonera nga nebyo kumpi tikabibona. I was in senior 2. I think it was 2015. Yes. In senior 2. Yes. Obulamu bwo okusoma ngoli muzibe bwali butya. Obulamu bwange okusoma kendi muzibe niwankuberenga nali mukune byali binkalubiriza. Aye wewawo nti tibwankalubiriza ino because esome nali ngansomeramu it was a mixed school. Lyali mwabazibe n'abantu abona so abantu abona abatuyamba ku kitegeera wali musomero kiri ba obe basolo kubeyo nga ne ba OG batigati chali wifo ali kumpe bali kumbona ensi yona so far nina ba OBs okuva ku Bishop Willis Demonstration School Iganga isomero iri same sa opposite Busoga University then naba ni ba OBs okuva ku isomero lya Sir Apollo Kagwa Senior Secondary School Mukono etiriye mu Buganda iriyo ntera boyogira kuno Luganda ntera boje balyemba we no lyemba abe wakabagamba ki abe kasi babi balungi nyona amani mbaso kunya ku chai ate bayinza kubanga tebanyede chai nga banyede bujo kitegeera muri deko ne mogo nedda abade lumonde oba ikigodo nedda sem rezo Luganda wawa dia basogo ko gelu Luganda bitutabula bitunone ino kabe bakoba bakamba Luganda ise blockeni lusoga ne lusoga ise blockeni Luganda what I know nti Luganda lulungi ngawo andi ogero lusoga abula
ekikulu kyakuwangalira wantu kitegeera nibo wangalira budama ojja okuvayo ng'oludama olutegeire kino ekintu kyoko endongo yokuba tugyeta gali mu nkumu buti mu Luganda bagyeta batya mu Luganda bagiyita ntongoli entongoli oh my god kale bambi tulina omwembi owakabi awaiswa Peter omwana musoga wabula ekyendawulo ekiriwo nti ono tabona muzibe wabula Katonda yamuwa talent yamuwa ekitone nga asobola okubira gali mu nkumu eno oba entongoli yagitolamu ekigambo kyona kyona ajogesa n'eriina mubi oh my god Katonda alina n'engeri yakola ebyamagero bambi ali kutukomera ku mboozi ye ku bulamu bwe oba oli awo mube mubona ku TikTok ku WhatsApp aye nga tumuwiranga mboozi yo n'ensonga lwaki YY Media ntambwira okuva waifere mu masokolo ebisedde mu bikado nakano leka nje enkyayire mu kukyali wange ono so obulamu waka abazaire bali mu kwa esente so far tiddakuba nti abazaire bali mu kwesente neja sibalina mutima gwenda mwana waibwe mama ni baba bakola ki mama ni baba abantu abo balimi maki okusinga bali maduma duma emboli nebikado kubanga yala nemere soferi mu busoga kati yesebo so okusoma ko kwatukawa nkoma musiniya 4 jinkomamu si wali okoye ebyo okusoma baba kutikira naye kikoye because naye nekyoto kyange newe waawo nti ekyoto tikyatuukizibwa ayenga ekibirobera okutuukizibwa era background dabazaire nti batuuka ba becoming somehow poor kitegeera ayenga nali nkayenda okweyongerayo okusoma bayavuwala yes oh my god ebirooto byona wayenda kubaki okusoma ku wayenda kubaki kirooto kyo wayenda kubaki kiche wegombanga mu bulamu bwo nze okusinga course ya mass communication gina yinsinga okwenda era nga mu course eyo radio presentation gina linenze ino okusinga wena muzindalo na muzindalo kubanga otegera vibe eriwo tukobere kukumu buti oli mumpewo da YY Media so kokubo tibana abali kwa YY Media tubenda ino mwabali kuba ku program yaifwe akembako deni intro yo jibage okay base boni banyabo basoni banyaba gonza bali kutubona okuva otandikira paka niwe tukomenkeza mwebale kubanga mubona omuweza wa melon ayikuba weza kumpe ordineda YY Media kubanga chimu kwa chamani era tukoba nti okutubona n'okutulaikinga tukoma okuboneka nti tubawa ebintu byonna bikasinze okuba ebyakabyo kitegeera jamo masimu era ngankali kuboneka nti nja okubandulya omulamu ogwalero kansobola okuboneka nti nja mu masimu nsobola okubona abantu bange program eno muliku oba Hello. Ni wani ye? Nzi Yolisigira Yazid okuva ne bisidde mu bikado. Tuli kuya babo webali kutukuba muziki. Mwebali okuba kunokunda ikinga. Kyakabi tuli kuwulirize. Ate gimu koma kubanga mulekinga kasinze okuleka timbawe ebyakabi. Okay, Melon number doli kugabanga dani. Ati ompe okobe empeja kubonera ku butishi. Number etedogabye dani. Ekyo kyakubonera ku nti okoyo yakubira abantu. Batakuba kubanga ekyo tuligesa kitegeera. Wow. Yes. So utishawe no wayenda kuba news presenter. Yes. Womalo okusoma tuwajja ku radio no saba ku mirimo ngo ile byalema tuwayongayo. As I told you nti nakwa musinya for even a course of radio presenter charge kola radio presentation charge kola nsonga nti there was no money abazili babanzo kuba bankrupt kitegeera nganza butya bweninza kuba na say maiso ba continuation. Wow, so ebyo kusoma biremye oyize waka obulamu otandika otya? Ebyo kusoma biremye ndize wakolwo aye mu kusoma kwange ordinary mazo kuba ine ekibala ekyoba talent kitegeera talent yokwemba ginayi kungwire mu isomero nakwandi peano okusoma ngawe kulemye aye era
kyako bantu bakuleme nayi nesuubira mu maiso awo nti kakibeeki paka ndijja natukize kiro tekyo aye nasuka nayimera ku talenti eno gye nava nayo mu isomero kitegeera so bino ebyokwemba okusona entongoli eno gali mu nkumu wabyegera ku isomero bino mbyegere ku isomero wava wakanga kino kitono ekyokuniga bino tokiri nali nkizira aye nga mboneka nga nayina ekiro tekyo kuba twali nga nsobola okusobooza banange ku kyalo twakuba ebidomolo kadodi yataba kati nina omusomesa ku isomero eyo erya primary yazimba ekitono kino bamweta Kitamirike Paulo naye yazimba ekitono kino okuboneka nti kituuka wano wekiri era bamikwano abazaire ba Kitamirike Paulo n'abantu abamuli okumpi eyo big up kubanga oyo niyamfuula kikyendi kati bakufuire star yes twatwida twakunonya kuko lwoyo Kitamirike Paulo kaselebo buti yes panize kano kalenta kali mulimi oluganda mulimu obugambo obuwoma naina kwaganga okuva edda sagambanga netya kano kengufunyenze sirinda lavyenga nasikira yajaja kakasa tolijula nedda manyi n'okuwomya ebikawa jangufuke sebo gobe n'empewo lavu talina nakyo nyinyi eri ku ntobo ogamba owonyabo batito abawona ebikedo wepimire oli ku dipo ogiyatwala muntu wo enensi tenemazamu duniya tenemazamu tenkozesa bintu bikyamu nava ku mwanadamu kuba muli bakyamu muli bakyamu sendiwo kubeera nice oyagalako opportunity nkuweeka chance waliwo abandika mimizimu bagala nkwe mu mirimo musilivu amatubale tweyagale kona kalito kubakani ayomba natabulirwa yasabala kwagumba ebigambo bye bamubulira yabikwasa muzingo nnyo kakana yagwa mugagonye ensonga zaali za ntiisa kuliza bebidi y'abantu abo si balungi nnyo balumamu nga baagala nnyo ebigambo byalwali bakunzibako nakkiriza bakutwala ono propaganda wakunkyaya wow banange so omaze okusoma ebyokusoma biremye wayize waka oni talent y'okutegeera okolesa entongoli eno watandikirawa ng'oyize ku kyalo kuno otandika otya bino mperano najja okuva ku isomero dde nga talent ene ndi mutwe kati nakoba nti emperano ndi muzibe nakola nti okwebeesaawo nina okuba n'omukazi tivuge boda tiyo kyemanda gamba titema bikado okubanga nekiri ewaife eno nakwati mbeirewo ntya nabanga ekyamagezi kwegema talent eno era for sure really kusinza kwibanga lyenjibere mpaka buti embese isaawo okay ekuyamba etyo okufuna mu akasente otambula otya so far njireke nkikuba ate jenko mekuba kenkikuba mbeyo ku TikTok abantu abasinga mujireke mumbona abantu batuka n'okuboneka nti bampa ndi ku mirimu batya nga bankubira amasimu olini account ku TikTok account nzinga ku TikTok nze alina account denkozesanga ku TikTok okwo okay yes so oza smartphone so far at this time nze nga ndikuwa n'okuboneka nti zena nekola we yankubanga limpuliranga nkoyo kuyambibwa n'abantu abandi ku TikTok okay so otambula mu trading centers omu byalo ng'okubira abantu ojja ku mikolo oba no nenda kubona abantu bakuno nano bajja bakubira yes at first of all bekyali okusooka nga ntambula do to do kubanga nayi nenda kuntegeera kati mpegana oba ntegeera naboneka nti nongera mukuboneka nga nkikuba ayobera okidinga service ene limu ebirungo bingi najanga ntanga mukunibwa adverts obwo kati nga n'abanenda bafuna namba mu adverts bwange
batandika okuboneka nti bankubiranga amasimbi bampa ku mikolo oliawo ku byalo oliawo nze ndi budyope n'omukolo gwakwandula nga mutesana esente dde okujja okolera ng'ojja ng'okuba ng'oyira wano ng'obeesaawo famire n'abaana okitegeera. So era ofunyefunyemu okuko funyefunyemu kwayengera mboneka nga nalevo jana ndibeere nga ntuka kugenda kusobola nga nze ng'omuntu kitegeera. Ki wawandi yenze wayembako ngotwe kudine ene badaba staba Eddy Kenzo ba David Lutalo ba Shiba Dwairamu ba Yazid weno liko kuonene mbeli dongo omuntu. So fine ndi kunene badange nfumye ogeza nga mukama mwetera dunda bana bange mama kuba mukuku olwa mukama olwo kubaza nenda ino olwembo lugema Katonda olwo mukama mwetera dunda kubanga yalabirira obulamu bwange mukama mwetera dunda kubanga yalabirira obulamu bwange Yesu ayagala omuwa omutima gwo gwonna alyogera gwefuge muganda wange olaba obulungi bwe naye gwe oyagala otya mukama naye nga omutima guli wala ku lwange namuwa omutima gwange era yanfuga kalungi. Bakaniza batya bana abantu akemba kano sofa akemba ako nakandeeta mu kisaawe ekyokuboneka nti nakanda mu kisaawe ekyokwembe nembeedange ng'omuntu era olwokuba nti mbeere nga nkaali crossinga eastern mu eastern mulo kankolera eno kuba kankolera nga mbita mu maseminars overnights ma crusades ago kitegeera ni makanisa ku Sunday nga nfunayo nakwedenda nabuleka nti nkyalaku makanisa agasinga bungi kitegeera. Ate lwemba kyolundi olulwo perano tuliyo ni mama wako ku mama tuwe ati mama nzize nkwebaze gwe wanteeka ku nsi okuzaala nozaalera n'okuza mama wange nze ndesa akasimu mama nzize nkwebaze gwe wanteeka ku nsi okuzaala nozaalera n'okuza mama wange nze ndesa akasimu. Yes. Wow. So bakweta ku mikolo bwemba bw'okuba wanda ku mikolo bwemba bwenkuba ate era eriyo n'obuntu kitegeera ngera obwongo bw'omuntu obulikola tibutyama mu kifo kyalo ekyo kitegeera. Kale ene mbado nnado ningi aye abali kutuwochinga ku TV sawa dino abali kuwochinga program yona kuva oli abali oli munumba yo oli ku mulimo ina smartphone yo gamba oli awo nenda okakasa nti lwaki nkubanga ene mbadino wena mubidi ebintu bya Uganda mubidi olina okufuna ekintu kinakutola yokuleka kikwiza ground ate n'ekindi weno kidi ekintu ekiba kirungi abafeera abakidda mu bangi so kwemba akemba kolusinga kali kufuluma omuntu edda yakola corporate ngoza bomuvunaano kitegeira chova obundo tobwogera kuboka kujja mu studio. Yes. Okay, so oli nene mbaningi ayo lokuba nti enfuna ntono kali kujja mu studio awo awena oba otuda nokusabira abantu bakuyambe ko ojja kubinkobera ayo mukisa kino nkobera ko kusomozebwa ko ofunye mu kwemba aye ngoli muzibe tobona. Okay, okusomozebwa kwenfunye mu kwemba ekintu ekisooka esente dedukolera ku mikolo omuntu alide akweta ku mukolo wamukwa muna akasendeke ni kujokolera kampe ya kampe gana onabo tuse tuka mu bangu ndakuboneka nti mpukola kube mali tuje omukolo gutandike ojo kutuka azirawo peyano wa mulinda omukolo oluwa nga kaya atandika kulira mbeera munanga nti weno bibwe ne bitambwire aito file ka stofunye kuba kusodokeiza ebintu ebyo byabanga binu maino zingo omuntu otere musente okuva yovire akabi ali kuwaira majani ate ngeri abantu olisabaida ku mukolo nga tibaidye kolaki tibaidye kuwayo mwembi nga baidye obosi kwelira nakwebonena kubagolo olwise okitegeera ayi yabanga akwiza mu mbere embo ka stofunye woku jaku nako kofunye. So tukobereko ku ebitono byofunye ku mukwemba sofa sofa etono byenfunye ku mukwemba mfunye n'emikwano kubanga iwe Yazid nkwiti kwemba iwanimbo inewa wani ntegeiro otya mfunye n'emikwano nafuna makasente akambe sawonzi n'omukyala wange ayebera dinga nokwemba kuno kwambonesa omukyala gwe inabuti ojja kumpaire emboze ndi kujibita kumbali olikuja kujinkobera emboze ndi kugenda ino ndi kuja ayikuba ni mama azao nenze natuogereko ko naye ali kumpi wano mukyala omukyala sofa olokero nakunti luberubi abere ajire kuwaibwe
yazina kino myeino ayinga nenda nkobera ku kwemboza yaye tudda kubona so mukisala kino buyambi kibuwandiyezo bakugemereko basebo ni banyabo abali kutuwatchinga ku TV eno era abere ku program okuva bwetandise mpaka butulisa eno obwetaavu bwenabo banange nsaba buyambi omuntu yenera singa abaso okuva enda jali eidanta mu kusente ndikwenda management okutwaliza wala omuntu asobola okunta makasente koneka ntatumule kino kino mbaniza eranga eyambyenzo gemagana ninze enamba je ninze okuwa 0705 inandala mukagandala 85 0705 inandala mukagandala 85 ayenga nkola abantu bana ayina omutima ogulumirirwa ate bana ngawe bwemuye program okutandi obemwene program okutandika nze bane ndokubakobera nti ayino mukisagula gona oguyinza okuntukira oba ku David Lutalo amuntukize ko bakabuno kubanga nende ino kumutuka kwaye abantu benina gamba enkonge eri wagati awo dindobera okutuka ku musadu yayenga nenda wachi ni bendifulumikiza ku mudabo kikulemba luti nze ndoza ntwida ku mflasta nokusinga wende studio ya David Lutalo yes okay so ekindi yato buyambi obundi enemba tukaina ninchi enemba nani jidena ndibeke enfulumya era edinzo okunfula ensonga okuboneka nti mba nsuka kwendi ayo buzibu ina tiesobola nzira wentola kutamu kwembo kwaye ngate ekyo tonchenda so omuntu enanga ali eyo wandenzo kun supportinga ku mubyanfuna osoko siniga ko obo isika sente nibo bava ko batinze nijja kuba manager wa managinga kisoboka ndiwo ero emiryango migule obuyambi bwabona okuva mundu idona mbaniza neyima bino byona bino nanyenzo okufuna ko ebyuma ebindi ebitali bino kubeera ati naye tiko bantu bansoba kuba bino byonka nsobola kuba ebyuma nga keyboard kale omuntu yena singa banga avireyo yaboneka nti supportinga ku buli mumbeera yona manchanizo kitegeera so webayo omwembi owamani ngali kwenda akutwale okumuyamba kukuba live osobola okubajita amazima gene gitani nzo butagisobola kujikuba instrument singo twele kweno entongoli osobola keyboard ayenga okutwaliza wala binebyo kuba instrument bino bidanga by the way ayenga nze osobola funa mu kwekyeyo ajaga oba alikuja kuchivulu yakaido jo nkubire kubire mu kwawo ayenga tali kujja kutwalira yala nti iko kuba weno olikwenda sokalia olikwenda igumwene kulwana tutumule ekitone kyongo omuntu yes tena kisoboka okuboneka nti ubange eri yandienze ngoba yenze kuba aija kuba na event ye so asokuntwa namukubira ku live ayenga ndi kubachi keyboard yes wow kuba jensobolo wango twere kweno tulukumaliriza embozi ya Melon omwembi wakabi asinga kuba nguliko wano bambinga akolesa entongoli oba gali munkumu amani ge bakobanga mpuyambo gali munkumu agachi ntero automatically eno kyobo tege ntietaga amasanyalazi tietaga ki era yeza ku mbendi kuba amasanyalazi gajire wabula nkumudo ne dikwe email kitegeera aya atecha kwe untanzi tikubisa nkumu okay nze nkubisa bugalo bweno kitegeera okay so Melon otukoti okufuna kirowoozo ekyokufuna omukazi automatically omukazi mufuna ntya era ngawe nawe mwidi abantu abasinga baide baloza nti boziba amaiso oba ngozi bye buli kimu aye